Chaddachi abalamazi abawerera ddala 15 abali bagenda okulamaga mu nsi kuvu Isirayiri bakomyewo ku butaka. Abalamazi bano bamaze ennaku 11 mu kulamaga era nga balambudde ebifo eby'enkizo mu Bayibuli omuli entaana ya Yesu, ensozi n'ebirala. Ekitukuvu ekyasookawo abaana ba Isirayiri nga baakava e Misiri. Era wano wennyini we waasookera yeekaalu oba eweema ey'okusisinkaniramu. The tabernacle wano wenyini weyali. Bano bafuna omukisa okutuukako mu bifo Yesu mwe yasabiranga ne we yakuŋŋaaniranga n'abayigirizwa bwe era nga nabo wano basabiddewo. Abalamazi batuuka ku butaka ku nkomerero ya sabbiiti ewedde era nga mu kwogerako nabo babadde basanyufu eby'ensusso nga n'ensi Isirayiri bajogerako birungi byereere. Ebifo ebimu ebyaleeta abantu ensisi kwe kutuuka ku ntikko y'olusozi Sayuuni, ejjinja Yesu lye yanyirinnyako ogenda mu ggulu okulikwatako okwatako awo. Yesu yasulanga mu nnyumba eya Nazaala wa Simoni Peter. Ennyumba eyo nayo weeri e Kaperinaumu awo nafuna omukisa n'enjiraba. Yeriko twagiraba, twalaba ebisenge, ekisenge kye baasindiramu, twatuuka mu kifo awali ekigere kya Yesu, ddala mu butuufu twakirabako era ne tuteekawo n'emikono gyaffe ng'akabonero. Kanisa gye baazimbanga waggulu kuliko ezziga ya Yesu. Nendaba omukyala biikira Maria we baamugambira nti ojja kuzaala omwana. Naye ng'ekkanisa yeesinga mu Nazareth okulabika obungi yonna nga yeetooloddwa amayumba amalungi ate nga bayonjo. Isirayiri y'emu ku nsi ezikyasinze okuba n'ebyewuunyisa mu nsi yonna era nga buli agenda okulamagako mu bifo ebitukuvu mu nsi eno akomawo akyusiddwa nga n'okukkiriza kwe kuggumidde. Ku lwa Kingdom TV, Madrin Nabukeera, amalindirire. This is Kingdom TV.